tuli ku baana akajjo ke nasinze okuyiga kabadde nti wabanga omuntu yalemererwa okubeera husband wo tekimugaana kubeera taata wa mwana wo tomujjaako right ya kubeera father ate oli waba yalemererwa okubeera omukyala wo tekimujjaako tokigeza na kimujjako ekyokubeera mother to the child ate n'enjiga n'ekirala waliwo omwana nga tamanyi obutamanya ne wabeerawo n'omwana amanyi naye nga mujeemu disobedience yes obutamanya versus obujeemu awo wenjagala tusimbukire awo ekintu kye bayita obutamanya kireetedde bantu bangi si baana bokka okukola ensobi okufuna ebizibu naye ate mu mateeka g'ensi tegamanyi nti tomanyi era ignorance y'amateeka bagamba si defense. Ignorance is not defense. Yes. Bw'oba tamanyi mateeka tekigenda kweyimirira mu kkooti n'obwoyimuka n'ogamba nti bannange nze nali simanyi nti obubbi bubi tekigenda kweyimirira oba wabbye so etteeka lijja ne likwata simbaana nga wegambye si baana bato bokka naye mbwe tuba tutandika okuba nga twogera ekintu kye bayita discipline erina okujja ng'otegeezezza omuntu ekikyamu naawe ku mulimu tewandiyagadde bagobe nga tewategeera nti wali okola nsobi kyovula abatuwaze bayita warning letters warning letter eyo eba ekulabula nti osobola okugobwa naye bakubuulira ensonga nti olabuddwa olw'ensonga leyo ne bweti singa ogiddamu wajja okuva obuzibu so n'abaana baffe beetaagayo warning letters togiwandiise kale warning words omugambe ekintu kyokoze nga tebayitanga oral warning kati bwe kiri so abaana baffe bakyetaaga kati ensonga ya disobedience kitegeeza wayogera tuddayo mu creation Katonda yagamba bwe yatonda omuntu yamuwa buli kimu bw'ojja osoma Genesis 1:2 byonna bigenda okujja amateeka 10 ng'abantu tebakyawulira emputtu ekuze naye obujeemu bwatandikira mu Garden of Eden nti baamugamba tokola bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti era okwegomba kw'omwana w'omuntu kukyaliwo nti ne bw'omuwa 90% yeegomba the 10% obatwabaki tukirina nti Katonda yawa Adamu emiti gyonna so bwe gyaba gyali 100 yamuwa 99 n'amugaana gumu gwokka kati lwaki tugenda laba amaanyi Adamu yekka si ye yakola ensobi so Katonda bw'ajja n'agaana so tutunuulira nti mu disobedience eya Katonda oba gye tunaagamba eri bibiliko waliwo Katonda Katonda alina gwawadde instructions Adamu yawuliriza era bwe yazimuwa teyayonoona naye waliwo kye bayita influence wakati awo akapya influence Adamu teyagenda ku muti ekitegeeza he was obedient kati Sitaani yakwata mulala lwaki ngendayo nti tusobola okubanga wano mu kifo kya Katonda omuzadde wooli you're going to give your child instructions era omwana wo tannayonoona tannakola kibi kyonna awuliriza as a parent omwana awulidde kati omwana wo ali mu kifo kya Adam your child mu ku-obeyinga era asigadde toyina buzibu naye then mbulamu bwe waliwo abantu bo-introducinze mbulamu bwe oba abali introduced mbulamu bwe bayo omuntu yenna omulala essomero li-introducing emikwano betunayita peers family omuzadde o-introducinga betuyita ba relatives betuyita mikwano gyo bakwano ba mama oba bakwano bo baba ba aunties uncles bakwano ba daddy bo aunties uncles kati omwana talina buzibu omwana ye Adamu ono ye Adamu obuzibu buzze nga buva ku bantu abali eno abatawuliriza instructions z'abazadde baabwe oba eza Katonda which is Eve kati waliwo abantu abali mu position ya Eve nga balina abaana baffe era bajja ne bamugamba mami oyagamba obeere virgin pastor kyeyogerako tokimanyi nti virgin means lack of opportunities bamugamba Eva yagamba Adamu nga Sitaani byonna bye yayogera so Eve wali waliwo naye yamu influencinga
kizibu nnyo okubanga omuntu influencinze omwana wo talina yamu influencinga. That was the devil. Kati omwana bwe yajja ne wa Sitaani gwe tuyita Eve ye mukwano gw'omwana wo oba anko oba neighbor, abantu abo bonna abamanyi bali part of his life. Teri ya influencinga muntu nga kaongereze ku social media tulina be tuyita ba influencers. Ne mu society. Pastor Bujjingo tasobola ku influencinga muntu asabira mu church ye Kenya ngayogera Luswahili. Aina power ku community gyalimu ne Kanani. Singa agamba abantu be Kanani tutambule okuva ku Bati Valley paka Kanani. That is influence. Kati abantu abasinga aba influencing abaana baffe baba bantu be bamanyi. Gwatamanyi stranger kizibu okubanga amuwuliriza nga atwala byayogedde. Balina kusooka kuba na nkolagana nabo. So if yaina power over Adam, ne bana abantu bagirina kubanga yeewuwe ye muntu gwa nawe nyini waba omuzadde kasinga saa zino kisache ngamba Felan. Nimga Felan kyonna kyoba oyagala antisache wali. That is your mommy. You have mommy too. So yo buli kimu na kyangu nnyo kuba bw'omugamba ekyo. That is what God did with Adam. Yamuleetera omubeezi. Kati omubeezi ono buli kye yagamba nga Adam yamanyanga kirungi since ova wa Katonda. Eve teyava wantu wala wonna Katonda yaleeta Eve. So since Adam yesiganga Katonda buli kye yamuwanga kyali kirungi. Ebisolo byamuwa byali birungi teri kyamukosa. Kati ne Eve yali muntu mulungi era nga amwesiga. Kati naye ffenna tusobola ova ku biragiro abazadde batugambye abantu batugambye nga tuli influenced waliwo twisting ekintu yafunemu. Sitaani yakyusa ebigambo okufunamu so olulimi lwe yawa Eve lwe yatwale wa Adam. Kati emikwano gy'abaana baffe oba ba anko oba ba anti singa anti Kisacha ajja n'agamba Felan mami agambye TV jimpe. Ajikwata bulungi n'ajimpa. Nze namwanjulayo. Kati alina emikwano gye tuwadde time nga gimwagala so bwe gyogera awuliriza. Kubanga okwonona kutandika kusooka na kuwa attention kintu. Kyovola Katonda agamba nti bw'otunuulira omukazi okumwegomba oba oyonoonye kubanga kigenda kukula. Ensigo eri fed. Omwana buli waawo ekintu attention kyovola Katonda atugamba to flee from the devil. Sitaani tebamuwa bbanga kumuwuliriza kubanga olulimi lwe lusobola okukyusa. Toyina kiri kitonde ekyava mu ggulu. Kina supernatural powers. Kati buli lw'okiwa obudde buli kintu ky'owa obudde n'okiwuliriza abanga musajja kwana. N'akuyimiriza n'emira nagamba nze gundi nagamba naye onkubye. Kasita osigalawo eddakiika eziddako zonna oba okkiriza akubuulire kiraga oyagala okuwuliriza. Peter we yali ayogera ne Yesu ng'amulaga nti omusalaba gwagenda okwetika mbi yamuga get behind me Satan. Tayagala teyamuwa budde because obudde bw'obumuwa agenda ku influencinga. Kati obudde abaana baffe balina bungi n'abantu abalala than ffe. Kati we baba n'obudde obwo babawuliriza era balina obudde obuwuliriza kubanga ku ssomero bw'aba agenda malayo ttaamu ali mu kisulo ne bw'aba ali mudde. Omwana gwali naye mudde ali naye for over 10 hours. Asobola omuwuliriza. Kati disobedience y'omwana etandikidde mu mikwano egimu-influencinze n'ava ku kikyo tavudde ku kikyo nti akukyaye. Adamu teyakyawa Katonda. Bamu-influencinga. Era yali akyagala Katonda tebatulaga nga amukyaye nti kati mukyaye yajeema okuwulira ebigambo by'oli. Kati abaana baffe basigala batwagala naye waliwo amaanyi gano agazze agamugamba omuzadde oyo byayogedde byonna bituufu naye akagambo kanaye gezaako n'ekino. Bw'onoolya kibala kino ogenda kumanya obulungi n'obubi. Okimanyi nti bw'oneebaka n'omuwala ogenda kuba tokyali ffala. Ogenda okutuuka okufumbirwa nga olina styles zonna ozimanyi. Bw'onoowasa teri mukazi ayagala musajja ffala atalina kyamanyi. So you need that experience. Mami wo kyayogedde kituufu oyinza ofunirayo siriimu naye waliyo pep. Then waliyo condom. Sitaani kye yakola. Kati abaana baffe disobedience evudde ku influence. So disobedience eno
tekukyaya mwana abazadde ajeemye bw'ajeema ky'oba okola buli tteeka libeeko ekibonerezo kyalyo. Togenda kulya bw'okola kino temugenda kukola kino, bw'okola kino temugenda abonerezebwe. Bw'abonerezebwa sinsi gwe muzadde Kristo yajja azzeewo enkolagana wakati w'omwana w'omuntu ne Katonda. Omuzadde lwana ozzeewo enkolaganayo y'engeri yokka omwana gy'ajja okuddamu koobeyinga. Era buli akkiriza Kristo alwanye ne kiri obukyayi obwaliwo wakati we ne Katonda, wabula ne wabawo reconciliation. Kyova olaba kati tugonda ate. Tugonda nagamba don't kill. Bw'okkiriza Kristo toddamu kutta. Otereera. Atamukiriza okimanyi asigala atta. Kati eyo reconciliation eyo omuzadde lwana wadde omwana yakudisobeyinga mu ntandikwa lwana ozzeewo enkolaganayo naye yegenda okuddamu omulemesa okujeema. Alabye nti okomye kubanga ffenna bwe twonoona tutya okuddayo eri gye twayonoonye. Tuba tuli guilty. Ekibi kye kisinga otuwa guilt. When you sin tubeera twesalira emisango nobeera ng'oti ogenda mu kyaki ogamba nange bwe naatuukayo Katonda anaakola ki, tanzite nayenze, tanzite ndi malaaya, tanzite nabbye, tanzite. That guilt. Twesalira emisango. Kati Katonda agamba jangu nga bw'oli. Emikono gye giri open wadde wayonoona. Jangu tuteese. Mu kuteesa kwo agambira toddamu kino. Kati n'omwana muzze. Omwana yafunye olubuto yadisobeyinga ebigambo byo. Naye akwetaaga. Man needs God. Now this child needs you. Nawe nga bwe wadde wa Mukama waffe Kristo. Omwana ono ayagala kudda. Naye ffe ekyatuzeewo Katonda tukimanyi nti emikono giri open. Kati omwana ono ayagala kudda naye atya gw'osobola otekinga the first step ng'omuzadde. Omwana ono tagenda kudda. N'abaana abadduse ewaka tebagenda kudda. Atya amanyi waddira omusse oba olina obusungu tamanyi wagenda buhandolinga. Kyova olaba Katonda yatekinga the first step n'aweereza for God so loved the world that he sent. Si ffe twamunoonya. Yajja n'atunoonya, ye muzadde yatunoonya. Yeye yalaga omwana nti nkyabaagala. Nkyabaagala okuva we nabaagala wali nze y'omwa yali abaagala. What you need to do is come back to me. Emikono era yatuteera wakkiriza. Kati n'omwana ono tumugulirewo emikono. Yabba yayingira ebiragalagala naye kati ali repentant kubanga ne Katonda bwe twenenya tuddayo n'atukkiriza. Omuntu ayagala okudda ebiseera ebisinga abakulaze nti ali repentant. Kubanga omwana talina kyayagala kukola tebabanga ba boyfriend nti akomawo kuddamu kukozesa. Omwana ku muzadde we amazima amenyese. Asobola okubanga Katonda yamumenye na realizing nti akwetaaga. Katonda asobola okuteeka mu position okulaga nti onneetaaga mukwano. Bw'oba ogaanye okumunoonya mu mirembe. Owaganyadde. Waliyo abantu abamu abakkiriza Kristo nga bamaze ebbasi bamakomera. Niwe baoli ne bambuulira n'agenda naga akangende nsabe. Waliyo abantu abamu nga bali ku bitanda nga aga Mukama COVID bwawona nzija mu church. Nga maze muteeka ku kise nagamba gwe oyina okuddeeka. Kati n'omwana ono Katonda asobola okuba yamuleka ensemu kuba appreciating ekyaleseewo. Kati omwana bambi ayagala kudda ne mama tonnalaga willingness ya mu receivinga. Tata tonnalaga nti oyagala akomewo. Katuyina kino nti ajja kunoonya. Guilt tegenda munoonyesa muzadde we. Guilt ejja mukipinga awe. Tesobola ejja muddusa buddusa. Fenna bwe tusobya twekweka bwe tusobezzaako. Ku mulimu bw'okola emisango teweewala boosi wo. Oyita ku nsonda. N'omala owulira nti praise God eyingidde wali. Otema. Misinde. Nino omwana genadde njogera naye. Awo nangamba buli we mbadde nkola ku church nga nzirukoleke kundaba. Nimga yakoze iki? Kati ngalowooza yazza omusango.
nze ndi free nyonzi obulamu bwange sibukalubya kati alina kye yakola n'alowooza nyiiziza yampita Makula kati bambi n'alowooza oba nkitutte kubanga yaŋŋamba sorry ne mga it's okay eryo linnya lyange erinnya lyange terinvaako wadde ebitiibwa bizze ebitiibwa ne bigenda nsigala nze Makula so mpita Makula it's okay naye because muto yeesalira omusango n'alowooza nanyiiga kati nga buli lwandaba nsonda kati yaziddeyo kuneetondera nsaba kunsonyiwa mami nakuyita Makula nemuga linnya lyange nagamba bulijjo nkwekweka ne mugamba bbanga kingo neekweka kale emyezi kitambudde ng'ena kati abamu balowooza baatunyiiza nga naye tebamanyi mwana ayinza n'okuba oli eyo wamusonyiwa naye nga tamanyi nti wamusonyiwa ebimu tewabifanako kubanga omwana amanyi principles zo ne values zo yadduka nagamba mami yagamba wano omuntu ajja n'olubuto amuse bwe yategeera nti alufunye teyalinda mutta yadduka kati bambi oli eno mwanange yabula kale bambi nkimanyi yafuna olubuto bambi singa akomawo simanyi gyali munoonye noonya mikwano gye noonya abantu abamumanyi abanaffe baba n'abantu be boogera nabo naye abantu abamu bajja ne banyumya naffe naga bambi omwana oyo kati bw'akomawo oyinza omusonyiwa sisobola asobola okuba omwana ono ng'abadde ayitamu ono okulaba kati bambi naye naddayo naga alindako genda eka so disobedience weeri mu Bayibuli tuyina kye tuyita grace ekisa tuyina kye tuyita mercy kwe kusaasira saasira omwana okumusaasira kiri nti asobola obeerawo wootali musaasire gy'agenze wabi okusinga ewuwo wooli emiggo gyo Dawudi yagamba your rod and staff they comfort me omuggo gwa Mukama tegulinga gwa sitaani nga yakkubye kubanga ye yajja kubba kutta kuzikiriza ye Katonda agunjula bugunjuzi wuwe kati ye muzadde omuzadde agunjula bugunjuzi mwana ensi emukuba mu mutta kati Dawudi nga bwe yayogera nti your road n'omwana ono asobola okuba ng'agamba kaŋŋende maama oba nkube naye nga ndika tulaba the story of the prodigal son omwana yagamba n'embizzi z'ewa kitange n'abakozi b'ewa kitaawe tebalyanga eno bw'alya yali mu mbizzi ng'ali ebimere by'embizzi n'alaba nga abakozi b'ewa taata we bali bulungi okusinga ye waliyo abaana batuukayo ne barealizinga yakola ensobi nga prodigal Katonda ebintu bino byonna yabiteeka mu Bayibuli nga byaffe tulina gisoma prodigal son ye mwana omuzadde gwe yali ayagala n'ajeema n'agenda naye omuzadde omwana yagenda okudda yasanga emikono gya kitaawe ng'amulindiridde buli ssaawa ekitegeeza nti omuzadde buli ku makya ali alowooza ku mwana we bw'olweggulo n'agendako ku kkuba alaba oba omwana ajja ku makya n'akeererawo teyasindika bakozi taata omwana olunaku lwe yakomawo taata yamulengerera wala kitegeeza buli lunaku abadde ye alindirira okudda kw'omwana we so abaana basobya tubawe chance abaana ffenna naffe tugwa ne tuyimirira Mukama n'omwenenyeza noddayo nze naliko mu kereziya nga buli sande ogenda ne wejjusa ekitegeeza nti ng'omuntu ensonga lwaki tonona because we are sinners so ekyo ekibi ekyatufuula ababi kyekituleetera okwonoona kati omwana ono naye ensobi yagikola musonyiwe so disobedience yaliwo ne disobedience etereezebwa kisa that grace kati kimuteekawo asobole okuba nga dda so eyo bwe tuvaayo mu disobedience ignorance kyo twakitegedde tamanyi kati bw'oba tamanyi musango gwo ngukusalidde ng'omuzadde tamanyi era ngenze mu ddwaliro nabadde ngenze mu ddwaliro nga nkezaayo mutani wange then agende kusomera akola ebibuuzo tests bali mu tests kane tugenda mu ddwaliro omusawo namubuuza nga amanyi gamutawaanya omusawo namubuuza olya nnyo ebintu ebiwoomerera nti nedda
Aga yine gana amanyi okubangalwa kubanga olina okubanga tosenya bulungi obanga olina ebintu bw'obirya tomunyunguza mu kamwa so ne galeeta biki. Aga nsenya namugamba kale to brushing amanyi obulungi agasembayo. Omanya abaana shoe speed geta kusomero. Namugamba bw'oba olidde murinzi nga namugamba ifela oli sure tolya biwoomerera. Anti doctor ta specify nze ko doctor. Namugamba ye kati gwe mbulira byotera okulya. Nayogera nga temuli soda nemugamba fela nyonywa soda. Doctor nambuuza onyo obucupa bumeka nagamba mba kusomero kamu olunaku. Namugamba naye kimanyi ako kangi kubanga kusomero tolina na chance erinzi nga mukama. Nemugamba ate waka. Nga doctor kale obwe waka siri sure. Nimugamba doctor namugamba dda soda agenda mulwaza amanyo n'omubiri gwesi kirungi biki. So he was disobedient. Kati nafuniramu ekibone Katonda ye namulaga lwaki abadde alina okubitabinywanga bye mugamba. Naye era twamaze ne tudda ewakani mugamba kati kale sakuliza kale sijja kuddamu kati naye ajja kunsikiriza nnywengayo kamu wiiki. Naye tetwafunye lutalo kuyomba nagamba kati biki kubanga ne bwe naalekana amanyo galwala. Bwe sireekaane kijja kunnyamba okubeera kamu njogere naye kati awulire. Kati y'omwana bw'anajjango okkakkanya ajja kuddamu okubanga adda ku ssomero nga tayinza mulenzi mwerijjirako kubanga ekibonerezo yakifuna ensi emulazeeko omulenzi takwagala era akuleseewo. So abazadde tuyize kati ekintu ekirala ku baana baffe ekintu kye bayita identity yaani ekintu identity nzaani omwana omuto yenna akijja ku muzadde we. Omuzadde olaga omwana nti oyagalwa I'm loved ekyo kyabaali I'm chosen I'm special ebyo byonna muzadde gwolaga omwana wo nti ali special. Ne bw'abanga physical ensi omanyi ensi erina definition ya beauty. Kati ensi esobola okugamba nti omwana alina ennyindo entono ku bbo ye mulungi, alina amatu ekikabo ekiti ye mulungi, alina amaaso bwe gati ye mulungi kubanga kusomera agenda biwulira be real. Yo beera oba real kyogera batya beera mwerufu ge mazima agaliyo nti omwana agenda kusomera bamugambe olina amabeere manene nga kituufu banne balina matono oba bamugambo nze nali uncomfortable nnyo nga banaŋŋamba nninga mulenzi nti amabeere okujja amabeere senior 2 nenkwata buno obuntu obuwuka bufuuyirize nembusunisanga ku mabeere kumbe gafuna ka inflammation ne kazimbamu akanywanto katini nolowooza likula kumbe kabanga kasanafu akakulumye. Nga ku ssomero ndaba sibajjaamu abaana mu klasi yange senior 1 bameze amabeere ndi siri nomo nga bwe nkirowooza. But it was normal. Okay, it was okay okubeera nga amabeere sirina. Kati naye mu biological clock y'abakazi ensi gye yateekawo basubira senior 1 senior 2 amabeere gazze naye abaana baffe bakulira ku gundi za njawulo time za njawulo naye omwana yeetaaga n'amanya from you kyali. Whether you'll be late or early, it is okay. And that is you, you're special. Ensonga lwaki tofafaanana. You are special. Ekintu ekiri special tekifaanana kirala. Ate abangi okubeera nga balina ekintu ekitegeeza nti be batuufu. Ekitegeeza bino tulina bigamba abaana nti bw'osanga abantu nga bangi nga bakkiriziganya ku kintu kyekimu nga musigaddewo babiri musobola okuba mu ababiri nga mwe batuufu. Don't go with numbers. Lwakuba nti abantu balina amabeere matini nawe oyagala olisale no. Lwakuba balina amabeere matini manya manene naawe ogeze. Lwakuba bonna butini eyiyo ddene kati oli uncomfortable no. Kasita obalaba manya you're unique. You're special. You're a Benz in Toyotas. Good. Bannaye. Bitizi ne Range Rover. Naye bannaye. Bali be bamanyi. Abazadde tulina okuyambako ku baana. Ekintu kye bayita sex education. It's identity. Kyali. Lwakuba nti kisinzira akisomesa na context mwakijje nti akireeta lwaki ekigendererwa. Ani akisomesa
obanga ekigendererwa ebimu ebyensi bizze biri perverted. Bizze baagala yisaawo ebintu ebimu ng'ebisiyaga bijje, ebintu ebyenjawulo bisobole okujja mu baana baffe. Naye kye bayita sex education, tusooka tujjamu ekinga kye bayita sex. Wali ojjuzaako foomu ne bagamba teekawo sex. Male or female? Aha. Ekitegeeza nti obwongo bwa kisaakye tebuli perverted. Okay. Obwongo obwakyuka bw'oteekawo ekigambo sex addukira mu kwegaddanga. Kubanga ekigambo sex tetukiwulira mu bigambo byaffe kya Luzungu. Mu Luganda kye twandiyise ekikula. Ekikula ky'omuntu. Naye nga bw'onoogamba nti waliyo ebigambo by'Oluzungu nga kigambo kimu kiyinza okuba kitegeeza ebintu bingi. Nga tekiyina bigambo birala. Ng'Oluganda luyina ebigambo bingi. Okwegaddanga sex. Ekikula sex. Kati ekigambo ekyo bwe kijja since ffe mu Luganda tulinayo ekikifaanana nga kyekwasa ku kwegatta. Ne tulowooza kibi naye kusinziira ani akisomesa. Kati twagala kizza mu muzadde. Ku identity ku mwana kyali. Bw'aba ajja n'ekintu kye bayita ekikula kye mu nsi. Kati ekikula kye mwe muli male or female. Ndi mulenzi oba ndi muwala? Ndi muwala. Kyawukana ne woman man. Kituufu. Ekikula kye tuyita female. Kyovola ne mu Luganda kati okimanyi nti mu Luganda woman mukazi. Naye omuwala mbuye mukazi omuto. Gaalo. Naye bimanyi byonna biggwa biri ku woman mu Bayibuli. Yes. Man mu Bayibuli. Female and male. Kati ekintu kye bayita female and male Katonda yakireeta. Era yatumanya nga tetunnabatondebwa. So aleeta female or male. Kati kye bayita female kijja munda. Kuva mundaayo byonna by'olina munda bikudefininga okuba omukazi mu butonde bwo. Munda waliwo ze bayita hormones, olulimi lwa science abazadde muyinza obutalutegeera. Naye waliwo ebintu ebirala bye tugamba nti hormones, ebirungo ebiri mu mubiri gwaffe. Waliwo ebirungo ebitufuula abakazi kyetuva tumera amabeere. Tugenda mu nsonga. Nti wetuuka oba kufuna lubuto, hormones ezo zijja kufuga obulamu bw'okufuna olubuto. Neneeyisaayo ya kikazi. Byonna mu birungo ebyo. Mu birungo bye bigenda bicontrollinga. Era bwe tunuulira mu kikula, munda tulina n'abaana. Tulina amagi, tulina enseke, tulina obukyala. Lwaki tubyogera? Omwana yeetaaga n'amanya y'engeri gy'agenda okwapreciatinga kyali. N'omwana omulenzi talina n'abaana. Era ebyo byonna ebiri munda mu ffe bye bitufuula kye tuli. Identity esookedde ku kikula kyo ng'omwana. Identity ekisooka kikula kyane. Kikula kyo kikulu nnyo kubanga bw'abazze mu nsi tannafuna na nkolagana na Katonda, tannamanya Bayibuli, tannamanya biki, oluusi mwaka gumu 2 3 4 5 tannategeera. Naye ekintu ky'osobola okwogera naye kyasobola otegeera yenkula ye. Nti oli muwala oli brother wo. Lwaki brother? Oli boy. Ate omuzadde ennaku zino oba oyogera n'omwana. Call a spade a spade. Tulekerawo okweka ebintu ebimu. Kubanga egenda oluusi efuuka misinformation. Okay. Ku baana. Ekintu kye bayita obusajja kiyite busajja. Omugambe naye tebabyogera mu bantu ebyo ebigambo biba private nga bw'obikke obusajja bwo n'ekigambo ekyo tebakyogera. Pozi ku ssomero oba omusawo nti eyo language tugamba eri vulgar. Ewe mula. Omwana mugamba alina obukyala kubanga muwala. Ali Katonda yamuleetanga ali unique, ali different from the brother. Omugambe era wakula bwoti brother wo si bwe yakula. Kubanga ku ssomero bagenda bisoma. Bagenda basomesa reproductive health. Babasomanya reproductive system. Bamusomese nti the man has a penis, the girl has a vagina. Kati biri mu Luzungu.
ojja mugamba nti omwana ayita mu kkundi ku ssomero bamugambe vagina eyitamu omwana atandika okugamba akubemu ebituli kati bwe banaddamu ne bamugamba nti wamulimbako ekirala ajja kukkiriza because olinayo layemu gye wakola okimanyi ffenna omuntu wakulimba omulundi ogusooka ebigambo ebyokubiro bidawutinga obibusabuusa ono yannimba luli yandiba kati ng'era nnimba oteekamu ekyo naye omwana tayinza kigamba kati lwaki twogera nti ku kikula kye ekiri fiziko aleke kulowooza nti ye alina kufaanana oli nalabako waliwo senario kesi gye nalimu ey'abaana ne ngamba abazadde abaana bammwe tebamanyi kye bakola baalabye nga waliwo akikola obwana bwali bubiri awo saidi awo kanyanya ng'akaana akalenzi kali mukebera akawala kamugamba naye nga gwe tonfaanana ekintu kye nnina tokirina nga bali mu kwekwata mu private parts jjukire baba bato bonna tebalina mabeere naye ate bonna tubambaza empale kati laba we batandika ozannya ng'ono alingiza munne alaba ye nina kasusu bwe akaakulawo kati akooli kalala akooliwe bati kati ebyo ebibuuzo ansa zaabwe gwozibawa nti Katonda yaleeta ng'ono afaanana bw'ati ng'ono afaanana bw'ati naye abooluganda bwe bakula tebeeyagala naye bw'onookula Katonda agenda leeta omusajja alinga ddadiwo era ajja kuwasa mujja zaala abaana nga ffe togenda mubulya kigambo sex nga naffe twabazaala bwe mugenda okukola she needs to know kyova ofaanana bw'otyo wakulanga nze omwana mugambe bw'oli abazadde bw'ofaanana omwana bw'afaanana togenda mulaga mugambe oli muwala nga nze kati bw'onookula ku stage ojja kukula tetumanyi myaka Katonda gwe gyakutegekeddeko naye ojja kufuna amabeere ng'agange era omugaso gwago ojja tuuka ozaala ebbebi nga nange we nakuzaala omuyonse ku stage ebyo alina omumanya tulina bibagamba tebabeere bato nnyo si bato bagenda bibagamba ebweru kati ntandikire ku myaka emeka kubanga twayogera nti omwana ono mubulye ku privacy mubulye ku battache zaawo tebakwatawo wano tebalabawo tebanyigaawo tebakola ki ekyo bw'aba azza akimanyi then olina omugamba nti ekifo ekyo Katonda yakitonda nga kiri private for your husband yajjo kiraba yajjo kikwatako mujja tuuka muzaale kubanga kati mbuto tamanyi mugaso gwakyo amazima alowooza decoration buli omu gy'asobola ozannyirako era yeebuuza lwaki weekiri n'omwana omulenzi yeebuuza lwaki ayina akantu k'alina then lwaki ayina okibikka olina omugamba emyaka ki emyaka gy'omwana kasitaba ng'ayawula ng'ategeera nti ono omuto ennyo myaka 2 ategeera ne wano omuto omanyi abaana bato bano babbebi tubayigiriza lwakuba bye tubayigiriza oluusi tulowooza ebirala binene ku bo omwana wo bw'aba akwata ku sigiri omugamba yokya bw'aba agenda mu ttaka omugamba ddati ani agambye nti nga bw'ategedde ddati n'essigiri tasobola kutegeera nti wano don't touch anti kaakati wali we tubagaana essigiri era agira n'agikwatako n'esooka n'emwokya naye akimanyi kati ajemye bujemi naye ayagala kugezesa naye wamugambye agenda akula ng'alina by'asobola ograspinga nga nawe okimanyi ebyabitegeera kubanga buli stage tujagulako ku stage z'abaana waliwo wabeera kati ng'ali inquisitive nnyo ayagala okulaba gakiriwe kiti nga bw'omugamba togendayo ayagala alingizeyo labe lwaki omuganya olingizaayo lwaki baŋŋaanye nti eyo mind bw'eba bw'etyo mubuulire buli kimu nkugaana okugendayo kubanga aliyo kino na kino kiriwa ayaja era waliwo omwana kubanga banjawulo naye Katonda akusasira owwo n'ategeera atategedde ajja kugenda yakola ensobi naye ajja gamba baŋŋamba
yeyo stage eyita mami buli ssaawa. Mami era omwana oyo bw'omugamba bw'anaasanga mwana munne nga azannya bwereere ajaga mami ono atulaga ssusu ye kubanga wamugamba talina giraga ajja kurelatinga era bw'anaakikola ng'ogamba mami we yaatamubuulidde era teyamubisse alina okuddayo ayambala ajja mugamba ddayo obikessi yo tetulina laba ssusu. Abaana babyogera era omwana akulopera n'agamba ono ayogedde ebigambo byewaŋŋana lwaki wabimugaana kati n'ebikolwa bimugaane bw'amanya nti wamugaana omuntu yenna okukwata ku ssusu ye ajja kujaga mami oli yankutte ku ssusu ate nga wagaana nti balina kunkwata ku ssusu. Omwana bw'agenda okuyigwa kubanga bw'otakimugamba takiroopa baloopa bye twabagaana baloopa bye twabagaana mami oli akubye banne kitegeeza wamugamba teri kuba banne kati agenda kujja reportinge kyewamugamba nga naffe bwe tugenda ewa Katonda mukama bano bannumya oloopa balina kye bakoze abakoze ebirungi obamwebaliza naye n'omwana bw'oba omugambye nti ekyo kirungi ekikola yajagamba anti Namakula gave me money bagetinga used okubuulira so omwana wa getinga used nti ayogera naawe bijja kuba byangu mu ttiini mu buvubuka bajja kwesigalizaamu kali ke batayogera naye ajja kuba mwangu bw'omubuuza okwogera naye kubanga ali open gy'oli era asobola okugamba n'omugayidinga tetusala misango abazadde omulimu gwaffe kuluŋŋamya nga Katonda bw'aluŋŋamya ebigere byaffe tulina okuluŋŋamya omwana ono emisango gyesala gyokka kasitaba nga naye wamugamba kubanga ekibi aba akitegedde goloza bw'ogenda mbulira omuntu ayenda atamanyi nti yayenze era ewa mukazi we abamu benda n'akomawo n'agulira mukazi we kino ng'alinga gwe baategedde ne wabaawo oli nga yeebwalabwala bw'alaba mukazi we nga munyiva gamba mukwano obadde ki ate koze eki ali guilty omusango gwesala gwokka omuntu waakola ekibi kati abaana bano tulina obbabuulira nti waliwo Katonda eyakuleeta kati mu Katonda okuleeta waliwo kye bayita purpose ekigendererwa ekigendererwa ekyo alina ekigendererwa lwaki oli mukazi alina ekigendererwa lwaki olina ogenda mmera amabeere lwaki ojja kgenda mu nsonga kubanga ogenda kwetikka omwana ojja muyonsa kyova olaba oli tayonsa tagenda kuba n'amabeere dadi tagalina kubanga tayonsa ffe abakazi Katonda yatonda nga tuli special kubanga tulina obuvunaanyizibwa obulala. Abaana bano balina ebyokulabirako bingi balaba ewaka embwa balaba ewaka kkapa a female dog efuna olubuto era omwana mugamba ojja funa olubuto ebitonde Katonda byatonda nga biri female yabiblessinga n'ekirabo ky'okwetikka then they give birth bw'ona okula ojja yonsa amabeere go gajja kuba galera omwana naye omubiri gwo bw'olikula olifuna omuntu akwagala nga ddadi wo bwanjagala so bw'oba oyagala omufuna ekimu ky'olina okukola togenda na balenzi mu ssomero osobola okuba nga weekuumira ddadi abaana tebeetaaga mmanya nti bakuwasa tolimbeerera ezo stories zo ate singa kisoboka ddadi yogera nnyo n'omwana omuwala ku bintu by'abasajja ajja kuwulira lwaki orelatinga mutandika mboozi nga munyumya nomugamba bannange nali nga nsoma natawanyanga abaana abawala okimanyi nalemesa omwana omuwala okusoma nga tebaconcentratinga nga tubalimba omwana agenda kiwulira from a man's perspective amanye nti bano bajja kuba bannimba omugamba bw'ogenda basanga kubanga nange nakikolako nogaa naye nasaba Katonda ampa omukazi nga omukazi yeekuumye ng'omukazi mulungi Katonda nandetera mamiwo omugambe ffe abasajja tetwagala bakazi beegaba era okubeera n'omukazi nga gwe kimugambe ne bwaba omukazi wamuwasa simbeerera ono olina gw'omentaringa kubanga gy'alaga tumanyi maama woona ayinza okuba bambi teyali mbeerera naye laba bw'ajja omufumbirwa nga mulamu si mulwadde omanyi ti omwana wo n'abaana alwalirayo so omusajja olina paati ey'okumentaringa omwana ku sexuality ekyo ku balenzi ku relationships kubanga oli musajja
obimanyi bye mukola abawala bimugambe nti bino bagenda bikola bagenda kukwana era ogenda kola bwoti naye omusajja buli lwabikola abeera eri ng'akola bwati ne bwati ate okukwana tekitegeeza nti ninoomu bimugambe omugaye naye nawasa mama nembeera faithful era mwagala weetaaga omusajja akwagala naye bye tosobola byogera nga toli exemplarant kituufu. So omwana mubuulire Katonda omugambe Katonda yatutonda nze naleeta nga ndi mukazi naawe oli mukazi alina ekigendererwa lwaki oli mukazi alina ensonga lwaki oli musajja omwana ono akule nga teyeekyawa lwa bukazi omugambe stage ojja kukula myaka 9 12 13 14 olina kistage ogenda otuukamu ogende mu nsonga omusayi genda kuva mu bitundu bye ebyekyama. It's not a curse, it's a blessing kubanga abatabifuna bali mu malwaliro babajjanja babafune kiraga nti oli nomo oli okay so that bwe kijja teyeekanga tatya nnyo talowooza nti aliko ekikyamu nawe nanyumiza nti ku ssomero nagamba natwala omwana omulenzi ne mulopa nti ansaza akakirita bannange kubanga nze naye nsabiwulirako senior ne bayita senior woman agenda kizuula nali mu periods bannange. So omwana nga tamanyi emigo gyo yagifuna naye tebamulimbulya yakanyawoza siina kye nagamba mbadde nekiyita nga nsongola penso Susan sina ne mugamba bwedda aliawo ng'ajindaga nti ajja kunsala bambi ne bamukuba emigoso tebamulimbulula omulimbuludde kati waba awadde awuliriza abantu naye kyajja kubanga simanyi so basinya women edda masomero twabalina nga bayambako abaana ku stages ebyo naye kati omuzadde okisobola kati omwana bw'omubuulira Katonda omugambe Katonda alina ekigendererwa ate era ye yasalawo obeere bw'otyo si nze nze mami lwaki yanzaala ndi muwala siggwe kyejjeeko omuzadde kyeyambule siggwe yasalawo omugambe it was his will waliwo will ye ne purpose he willed you to be a girl mugambe okusalawo kwa Katonda kwali bwe kutyo ng'era alina ekigendererwa will kwe kusalawo kwe purpose ekigendererwa kye so yasalawo gye ng'oli mukazi era ng'olina ekigendererwa sinze ennakuzaala ng'oli mukazi n'abazadde tukimanye nti tetulina buyinza ku kikula kya mwana okay. Katonda bw'aba ensi agyagalamu president mukazi gwakuwa papasi ye yeereeta ekikutwala e Masaka olina ekigendererwa before going there ogenda okusaba omulimu ng'olina ekigendererwa nga tonnagendayo osooka kuba na kigendererwa kati nga Katonda tannaleeta muntu papasi ye yaliwo already waliwo ekigendererwa lwaki ndeeta is intentional tasula busuzi bantu mu nsi is an intentional God tasula busuzi muntu mu nsi n'agamba naazuulira eyo ebyo tabikola let us make man in our own image ekyo kyabawo before man came so eyo okwagala kwa Katonda n'ekigendererwa kye kyaliwo before mwana alina okimanya nti Katonda yakuleeta ng'oli mukazi ng'olina ekigendererwa ng'oli musajja omwana bw'amanya nti Katonda yamuleeta batyo kale kaddeyo anenye Katonda bagende bateese ne Katonda mugayi lwaki ndi mukazi Katonda tatugaana kubuuza bibuuzo bimu kubanga ansa yazirina ebibuuzo why bw'oba ogenze mu church ng'olina the why it's okay waliwo why ez'abantu okuddamu ne waliwo ebibuuzo omwana nga ajja byebuuza Katonda ayogera na buli muntu n'omwana abeere ekyo kyamwana alina okukimanya nti it was God's will and he has a purpose for me ndi muwala ekigendererwa kyalina okituukiriza mu nsi ekisookera ddala mu bufumbo tujja kwogera ku marriage omwana relationships no zayingiramu alina omanya marriage ya existinga ekisooka waliwo procreation kati obufumbo bwonna bwayingiramu nga tebuli mu procreation ali against God's purpose and will